abatuuze batutegeezezza engeri omugagga nannyini Kamoga Property Consultants Haji Muhammad Kamoga bwe yabakwata ku mukono okusobola okulwanyisa abaali baagala okubanyagako ettaka lino. Bagamba nti bwe bakitegeera ng'ettaka lyabwe lyalimu abanene abaali emabega w'abano abaali baagala okubanyagako ettaka lyabwe, baalwana masajja okutuusa lwe baasobola okusazaamu abaali baagala okubabba. Bonna balina kwefunyeeko ffe Kasafu tufunye ebyaffe. Ekirungi totugobye ku ttaka, ate ekirungi abasinga obungi bakuwaddeyo obusente obakolere ku byapa byabwe, so si kubatemako nga bangi bagenda bagamba. Era oyakkiriza okumutemako nga kivudde ku ntobo ya mutima gwe. Tewali gwe bagamba nga mbw ate bakutemeko. Nedda. Twatulowooza tulagawa tuyitamu bati tuyitamu naye mbeebaza n'olutalo ne muwangula ne mutuleetera ebyapa. Kigambo kyapa si kintu kyangu, ate tukako mulandi tamanyi bukalo bwa kyapa ojja kirabawo kiri ku mmeeza nokijja mulandi olufunvubira nze mbimanyimu akatono. Omugala agamba nti yalumwa ku musota bw'alaba omunyagudduka. Wadde mwami Kamoga alina amazima genkana gatya naye abantu batya. Kubanga buli munze mbadde kuno nga batwala ebibanja by'abantu babawadde obutundu ne baakoma ku buyinja, terina omu yali akutte ekyapa mu ngalo, kati bambi badde basuubira ne kuno kijja okuba. Haji Muhammad Kamoga ng'ali wamu n'akakiiko akalondebwa abatuuze basobole okufunira abatuuze ebyapa era nga bino abireetedde mu Kanyonyi oluvannyuma lw'okukitegeera nti waabaddewo ababadde beekobaanye okubalemesa okutuusa ebyapa bino mu bantu. Babonna bafa muzike bijja mulimi teri ajja kujja kubasingula nga mukolezi mukiriza kyabanye kiraga obwananyini obwengomedde ku ttaka mba mukayana bagamba eti ekyapa ekibajja conclusive evidence eraga obwananyini ku ttaka. Second, conclusive obujulizi obwenke bunala busembayo obwananyini kuki ekyapa kino kyakwasiza saka kibe ekikemo gye muli mukijjemu ssanyumire. Ensonga eno ey'okupima ettaka lino twagikola nga yakiyagalire. Oyo yekadaga ofuna ekyapa yafunye ekyapa, oyo yadde tayagala funa kyapa azira asigadde ku kibanja era oyo wakuki watunga bwalibeera. So todupimye bulungi ne tubawa ebyapa byammwe era bonna basanyufu ng'embalaki ng'embalabye si bakwogerera tukikoze mu musana enso neraba banja bali munongono gw'ettaka balowooza bali mu ttaka bonna bakumpanya. Nedda abamazima tukyaliyo era tujja kuyimira ku mazima ago. Tukitegeddeko nti wadde abakamoga bategeezezza nti abantu babakoledde ku byapa ku bwereere, kyokka abamu ku batuuze batutegeezezza nti batuuka ku kukkanya ne babaka ettaka lye baawaayo okusobola okubagobera ku byapa byabwe. Aduumira poliisi y'e Kasanje Ssaalongo Livingstone Sendikaddiwa ategeezezza abatuuze bulijjo okutegeeza ku poliisi mu bwangu nga bafunye okusoomoozebwa nga kuno kubanga bano baali basirise busirisi nga banyagibwa so ng'oluusi poliisi eba esobola okubataasa ku bantu nga bano. Obuzibu bwe tulina mu bantu kulembera kibafuna ebizibu naye oluusi batya okujja okutuusa ensonga zaabwe gye tuli. Bwe bamala okufuna ebizibu ate ne bagamba nti poliisi teyatuyamba. Naye ekiseera ekisinga kiba kizibu nnyo poliisi okuyamba nga togitegeezezza, kizibu nnyo omusawo okujjanjaba nga tumutegeezezza bulwadde. Haji Muhammad Kamoga abatuuze asoose kubasomesa ku ebyo bye basobola okulabirako ekyapa ekijingirire saako okubalambika emitendera mwe basobola okuyita okusobola okufuna ekyapa. Ono agambye nti yatuuza abatuuze okusobola okwerula empenda zaabwe n'oluvannyuma n'abafunira ebyapa. Ekikyusi ky'amateeka mangi nigana galiwo abatini bano tubagategedde nenyini tukolamu ennongoosereza abantu tebalimanyi. So waliwo obuvunaanyizibwa bungi nnyo omulimu gw'amaanyi gavumenti gulina okukola okusomesa omuntu waffe wabulijjo amanye etteeka ligamba ki naki kyerimuwa naki kyerimuggyako. Nyinza okuba etteeka ne lijja mu mutima nga si mulungi era tuyinza obutakola. Kamoga ayongeddeko nga bwe kyennyamiza okuba nti bannayuganda bangi balagajjavu okunoonyereza ku byapa by'ettaka lyabwe n'akunga bannayuganda okufaayo okumanya ettaka lyabwe kubanga abantu bannakigwanyizi bangi bakozesezza omukisa nga guno ne banyaga abantu. Tetuweza milioni emu ya byapa kikyewuunyisa challenge y'amaanyi nnyo. Tuweza milioni emu yaki muyangala yonna. So kikira nti wakyaliwo abeetaaga okufuna ebyapa bino naye nga balina kusobola kusomesebwa obulungi obuli mu kyapa awajja okujja aveeyo kibanga beetonze gwegwala omutima gwange ogula nti bakole ki baddize abateesobola niba n'oweteesobola alina obwenannyini oba alina ebbeetu ofuna ekibanja oba ekyapa ku ttaka lye.
Abatuuze batunnyonnyodde nti bangi ku bo baasenga ku ttaka lino emyaka egisoba mu 8 nga balinako ebijja ebisusse emyaka 9 ng'ebisinga baabisangako.